Haji Abdul Naduli, omuku basajja abakuba emundu mchinana mukaga, yaleta President Museveni kuntebe, ilangono ya kola konga minister without portfolio. Naduli agamant President Museveni esa wazino tacha afayu kuba na Uganda abantu babuli jo, tacha akeyaringa kuba na Uganda, tacha agala kumanya oba egwanga lyaffe agenda lileka mbera achi, tacha agala kumanya ku future egwanga lyaffe ngavude kubukulembeze. Haji agamant esa wazino abana bachali waka, amasomero gachali closed. Wabula ye unyokula banti international schools mguanga lya Uganda abana basoma baina ne programs eza online studies. Ilayo songalwacha agamanti President Museveni ne first lady Janet Kataha Museveni tebacha agala kumanya kufiche abana Uganda, wabula bafayo kubagagabo ka ngabo chimayinti emabega kwao Janet Kataha Museveni nga minister wa education bamu itam parliament agendeyo anyonyole kuplani zebaina okulaba nti abana baddayo ku masomero, wabula yagana okulabika ko mu parliament yegwanga. Away from that, Naduli agamanti President Museveni esawa zino ali busy, ali mkuzimba engudo, ali mkuzimba amasomero, ali mkuzimba amalwaliro agebei mawanga nga Tanzania ne Congo. Wabula atenga wano mugwanga lya Uganda engudo zetuina ziri mbera mbi, amasomero getulina gali mumbera mbi, amalwaliro getulina nako gali mumbera mbi. Era yesonga lwaki yeunya President Museveni engeri gy'akolamu ebintu bye, era agamba takyafaayo kuba na Uganda, takyafaayo ku ficha yegwanga lyaffe erya Uganda. Oye Alhaji Abdul Naduli agamba nti esawa zino government ya President Museveni erimu emvuyo. Alhaji agamba nti ebintu ebyandibadde bya government, ebintu ebyandibadde bya government bank, hotels n'ebintu ebirala bingi, properties za government esawa zino bazeediza ne baziteeka mu mikono gyabwe ne bazijja mu mikono gya government. Era yesonga lwaki agamba nti esawa zino system gye tutambulirako eri disorganized. Agamba nti yeewuunya engeri President Museveni gy'akolamu ebintu bye. Oye Alhaji Abdul Naduli omu ku basajja abakuba emundu mu bitundu by'e Luweero ne baleeta President Museveni ku ntebe, era y'omu ku basajja be baaludde nabo. Kati baba avuddeyo ng'alina ekintu ky'ayogedde oba tolina kumuyisa mu maaso, ye Alhaji Abdul Naduli. Wabula agamba nti President Museveni alina okumanya nti yeetereeza, alabe nti bw'anaaba avuddeyo kukulembeze bw'eggwanga, alabe nti eggwanga lyaffe agenda lireka mu mbeera nungi. Era mujjukira bulungi emabega kwawo bannayuganda nabo bavaayo ne balaga obutali bumativu oluvannyuma lw'okuwulira nti President Museveni alina essomero lye yazimbye mu ggwanga erya Tanzania yateka billions of money, ngate wano mugwanga erya Uganda abaana bakyali waka, amasomero gali mu mbeera mbi, tuba tuli awo tulira nti UPDF bali mu kuzimba enguudo n'amalwaliro mugwanga erya Congo. Bannayuganda ne beebuuza, naye mmwe sente z'omuwiwo musolo muli mu kuzoonoona mu mawanga nga Congo ne Tanzania, naye nga wano mugwanga erya Uganda tukyali mu mbeera mbi, buli kimu kikyali disorganized. Era yesonga lwaki bannayuganda nabo esawa zino beewuunya engeri President Museveni ne gavumenti ye gye bakolamu ebintu. Oye Alhaji Abdul Naduli agamba nti President Museveni alina okulaba nti yeetereeza, alabe nti wanaavirako ku bukulembeze eggwanga lyaffe agenda lireka mu mbeera nungi, atandika okutunuulira future. Oye Alhaji Abdul Naduli, the buzz yuji kwe tuchali, gwe ky'olina okumanya nti weekuumira ku mukutu tukyaliwo okulaba nti kutusako updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Era gwe atanaba kusubscribinga, onyigene kwa deka notification osobole kulaba nti ofuna updates zonna wano the Buzz UG.